Onzijukiza nno nga sinaba banyumiza. Omanyi eri omuntu abagenda okuwa olugambo oba okunyumiza emboozi n'akuteeka mu mbeera ngo tatubuka ku nsonga no nga wayuna mbuulira naawe kiki yogera munnange gwe obaka n'osooke nkayiseo wuliriza ninaku naawe nkugamba ekikati yali aboogera mumusirike namwe mbabuulire aye wali abaamasaluuni boogera nnyo n'aba restaurant musirike mbabuulire munnange go obadde okimanyi nanaense no kansooke ntumireko wanyana joyise erungu gya ebala okubeerako webale nyo ebaidamu kano kamesagi konkalabye kati munnaye kambanyumize Lawrence kati awulira afa naye tolina kyakkola ate adda musozi naye awulira afa munnange obadde okimanyi nti eminya bagirya eminya gyennyininyi gino kwalona eminya jiba minya jibuno walbo buno butambula mu mayumba obutegedde obwo obutegedde obwo juzi nalabako nti watana abantu mbumanya mbu babulira mu mmere mbu babulimu obutwa ne bubatta kakati ebyongo bitadde ku bbali nze byembaletedde ebyonnaku olwaleero gobadde okimanyi eminya gute mpa video eyo nze mbalage omanyi olusi mba mulowooza mbalimba mbu ebintu njogera bya palapase kati gwetegereze omuchina omujapani mu Korea muyindi bannange bw'omulaba dduka ate gwe gyoberere n'ongooza ensenene ewooma n'enswa ewooma munnange bano bo balina ebyendowooza olaba ne gyafubu tusooka okubunoonya egyo makonkoma actually gano si makonkome gano olengera kati yalaba essavu gwe lengera eryo konkoma eryo mulimu ne bukamiliyoni katonda ow'ekisa ekingi mulimu ne bukamiliyoni kakati kala zigenda kyukira mu lubuto lwe gwe gyoberere n'ongolooza olubuto lugenda nedda mukwano kati aba atabudde ekinyanyanyanya nga bw'okiraba omunnange omuchina kyobola abatugamba nti bo kwegamba mukama yabawa amaaso amatono kwetegereza omanye muntu newaba nedde noyina engeri gy'olitonyamu bw'otesooke wetegereze kati omuchina kama yamuwe ekyo okitege ate bawangaala bagamba mbu ebimu ku bibayambako okuwangaala kwe kulya emmere forusi gye tutalya gye tulabanga ey'okunyoomereza era abantu abagenda ekyayina okusuubula mukimanyi bulungi nnyo nammwe mukitegeera nti eri ekyomala galyanga tobuuzizza olina kwekenneenya n'obuuza kati bwanataddemu butaasiika ate waliwo gye balya waliwo egyo eminya gye balya nga jjo gimisava eri vidiyo endala ogirina eriyendala eriyeriirino kasokere nwe mbalageno munnange nga bw'olengera bw'amaze obbukalirirako olwo bugenzeko mu buto kati oli wadde mba obusiika bboyiro obbukalirirako obbulekamu kali kammeketu omanyi nga bwe bafumba molokoni nti waliwo molokoni engeri gye saagala molokoni obulamu bwange naye sigala bamulemesa bamulya oba gwe bampeerako ekyokulabirako ngira bw'olaba molokoni okitegeera nti waliwo molokoni ow'ekinyanyanyanya n'ebaayo molokoni owokkalirirako n'ebaayo molokoni nga tayidde bulungi nga ali awo n'ebaayo molokoni nga wabboyiro naawe oli wadde mba ofumba eminyaagyo n'amakonkomego mu ngeri gy'oyagaddemu kati wano akozezza labalaba omwana bwa katonda ow'ekisa ekingi atandikidde ku sayidi kyenu bwojo bannange mukama alyokanga oluusi n'akuzaala mu nsi gy'akuzaddemu kuba kaakati alyokanga n'azaala e Uganda kubanga kati awaakoza ate munnaye byakozaamu nno aba kamulali taimuzi 10 kamulali gwe gyoberere ngogamba wali onaaba alimu kamulali egyo minyaje ayina engeri gyagisengekamu okubanga agirya agiriranamu oda bututu bwe busooka okuwooma obwo bumeketu obugeregere obwe kwegamba buba buddiza bannange kambajeyo saagala balemesezza abali mu kulyango oli mu restaurant mukwano Justin mba nkujjukiza nti you can still order osobola okukola oda endala ey'ekyokulya nti waba bayinawo ku minyanyanya osobola nnange saagala lemesa abantu bajja kubanga nzaala omuntu ekintu kyakula n'emmere n'ennema kakati ekyo wemba ndi wakulya mmere era egaanyi kansooke mpumulemu nkomewo tovaako.